Bwati akubiriza abakulembeze ba district batekewe ebintu ebiyinza okuvaamu ensimbi mu kifo ky'okwesigama ennyo ku gavumenti ya wakati yokka. Omuwandiisi omukulu minisitule ya gavumenti ez'ebitundu Kate Gaffa agumizza bannawakiso nti mu mwaka 2025 baakufuulibwa ekibuga ekinene ekiri ku mutendero gwa city. Ssentebe wa district ya Wakiso Dr. Matia Lwangabwanika asinzidde wano n'ajjukiza gavumenti ejje ebyobufuzi mu nteekateeka ey'okusuumusa district eno. Ndi mumativu nti nzobuvunanyizibwa obwange ng'omukulembeze obuli mu matekero obuvunanyizibwa kw'omukozi wakati bwe tuba tutuuse ku minisitule ya finance mujjukire mu kansi ewedde twalina minisita wa local government era naye n'omusomo kuba yatugamba mwezi gwawo tigunaagenda okugwako nga bakansala basi nenagwo omwezi guweddeko n'omusomo obusoma gukoze leero njogeddeko ne PS egyo gonna amakubo ngenda gagenda munjogere nabo mubalabye nga bwe tubagamba bulijjo nti Wakiso kati minisita muliraanwa wange ali mu Kajjansi Town Council naye akiikirira rubanda bulijjo ensonga zonna zaabeerako bw'ataba mu kabine ntabera mu parliament nga ayogerera rubanda na kati olwaleero bwe mmala omutunuza mbizibu bya Wakiso nga mutuuzewa alina okutandika okukitegeera nti ddala waliwo ekiyinza okukolebwa mu ofiisi zaabwe ne tubaako kye tukyusa. Nga tugenze Buddu, obutakkaanya mu bannabyabufuzi mu disitulikiti y'e Rengo buwaliriza baminisita mu gavumenti wakati babiri okusitukira mu babugonjole. Tom Sankayinja yalina ebisingawo. Minister wa government ezebitundu Rafaeli Majezi wamu ne minister w'ebyokwerinda Vincent Sempija wawulira bino nga babitadde mu ngatto boolekedde district y'e Rwengo okutawulula enkayana wakati wa banna NRM okuli ssentebe wa district y'e Rwengo Ibrahim Kitata wamu ne bakansala omukaaga speaker wa district eno Senozi Peregirino beyagoba mu ntula za council okutuusa kolera abantu be baweereza basobole okulaakulanya ebitundu mwe babeera olwo nabo babenyumirize Mutsonyweko Tom Sankayinja tukuja kumbatuusaako. Bwe tuddako e Bugerere, abatuuze ku kyalo Nakirubi mu kangulumira mu disitulikiti y'e Kayunga bakeredde mu ntiisa ey'amaanyi. Omusajja nga yenna alinga afunye obuzibu ku mutwe akutte ejjambiya n'atematema abantu musanvu. Musajja mukulu n'ategera ekiseko lya Rogers akedde kutega batuuze abadde bagenda ku gyabwe n'apafumita ebiso era kino kijja abatuuze mu mbeera ne bamwefumbako ne bamutta. Ssentebe w'ekyalo ekyo Nakirubi Juma Muteguya agambye nti mutuuze munnaabwe yandibanga yafunye ekizibu ku mutwe. Tubadde n'omwana ku kyalo mwana muzaale bamuyita Rogers mutaani wa mpooya naye nga atambula n'ejjambiya ye ng'omutwe gulinga era ogulika akantu n'atandikako okuba abantu amajambiya abaana nga bakuba amajambiya mu mutwe n'akuba omwana wa semanda jambiya mu mutwe n'atema omwana wa mama n'abajja osenoga kapapala n'amutema mukono n'akkirira ku ssomero rise and shine n'atemawo omwana omukono n'akuba endabirwamu ya shuwamani directa ne bamugoba abatuuze. Abatemeddwa ebijambiya nkakano bali mu ddwaliro naddala ery'e Kangulumira bategeeza Kyabbasa ebyabaddewo. Ndi mwera senta fo Kangulumira na dokita bankola ko mbeera gye ndimu kale mejandini misoji omutu kati sola kwayo ira sola kuba myaki sola golansi ngo kweri kwagikosezza mu mbeera gwegyo era sinnungi kiri bulungi kati agenza ate n'alinnya Edalu nga liyinye teme bipande bwasanga omwana amuteme ejjambiya temyeko omwana apasasiwonga muteme ejjambiya n'atema senoga n'atemako n'omwana wa semanda n'atema n'omwana wa kasugga kuba godisplay atema nasanga godisplay ayinengwa wansi nankoyi namugulinnyo nenko. Poliisi mu kitundu etandikiddewo okunoonyereza ekivuddeko akabaate. Abatuuza abawerako mu luka gwe Kisozi okumpi n'eddundiro lya Pulezidenti Yoweri Museveni Gomba bali mu kusobera lwa kibyaga w'amaanyi n'omuzira ebyabagoyezza. Ekyalo ekyasinze okukosebwa mu njegeero kiyitibwa Kibeere ng'abatuuze tebasigazza mmere okubanga omuzira gwakubye omuzira ekyalo kyonna gwakikubye ne ebyemera ne bifuuka Bulere ate ebirala Kibuyaga n'abisuula ku ttaka. Abogende kwenye Kyabbasa bakulembeddwamu ssentebe omuluka gw'ekisozi Salongo Maria Zid bagambye nti omuzira ogwo
baba dete bagula bangako mu kitundu kyabwe era bagenda kumali banga nga tebalina kakulya. Bano basabye abaka ba parliament abava Gomba na Dara Robin Rwakojo wa Gomba West babasaggulire ku buyambi bawone okufenjala. Janjalo byonna yabisense budde kasoli yenna ogamba bwafuuse bulo era tiwasigadde kantu nakamu kakulya kibuyaga bitoko bonna bwali wasigalira ku musana bonna kibuyaga yabusense budde n'okuba wansi. Nkuba omulanga eri bammemba ba parliament bonna bajje basobola okudduukirira abatuuze b'omu kibeere. Embeera mbi. Amanya nze Nora Sawati si mwanu kabeera seimane w'ekitundu kibeere. Muzira yatikudde amayumba nere kuyonona ebijanjaalo kasooli byonna ennyumba ziri kutaka obutooke bonna bwagudde. Munnabuddu era omuzirango Buwemba Julius yawangudde olumeggana olwa programu entanda ya Buganda mu kiro ekikeesezza olwaleero ng'awangulidde ku bugoba 29 n'addirwa munnabuddu omulala era omuzirangabi Semaganda Gerard ku bugoba 24 nga banonno bombiriri beeyongeddeyo ku lumeggana olunaddako. Wabula munnamawokota ow'emmamba Mayinja Daniel yawanduse mpaka zino ng'awambulukidde maanyi afunye obugoba 16. Newankubadde bannabuddu bayiseewo entanda ya Buganda Nantagwa Bwomi enyumidde abawuliza bakyabasa n'abalabi ba BBS mu kiro ekikeesezza leero olw'engeri gye baddemu ebinnonogo. Ekifa omusana kuba yekinyulula enkuba yekinyulula njagala ompa amanya ga president wa Uganda eyagamba nti entebe ewooma Godfrey Lukongwa binaayisa obugoba bubiri pekisoka ekitegeeza enjala olubuto okukubeera ku mugongo obugoba bubiri maliriza lugero nga bwe mali bwayo kifundi kwa kiri nsabira talya bwami sebo talya bwami obugoba bubiri waliwo ekiwanuzibwa ku muntu akuma omuliro mwattu nga tegwaka akukuma tegwaka kuganyi kiki ekyo ekiwanuzibwa abakyama ku kkubo eyokweyamba kituufu abakyamira ku kkubo obugoba bubiri oba mutuufu nnyo. Mu mbeera y'emu abameganya bagenda okubeera mu nsiike ekiro kya leero kuliko omusese Saalongo kulabe Andrew eyeddira Engabi Munnakabula Kafeeropo eyeddira Enkima ne Munnabuddu Namugambwa Mary eyeddira Engabi. Entanda ya Buganda ya kukomekerezebwa mu nkuka ya Kyabasange nakuza omwezi asatu mulimu omwezi ogwa December ng'ewagiddwa Connect Properties abagenda okuwa Omuzira mbazira ekyapa ky'ettaka gatta ku radio bujajja Kyabasa ne BBS Telefina. Bwe tuddako ebuddu abatuuze ku kyalo nkoko mu ggombola y'ekirumba mu disitulikiti y'ekyotera abakola omulimu gw'obusawo bw'ekinnansi beeraliikirivu olw'abazigwa abazinza amasabo gaabwe banyaze ebintu byabwe ebibeera mu masabo n'amayembe amawange tebagatalizza. So zise kimpirwazi kaltuvire ku ntono. Omunyazi buno tanakutegereka na kigendera kyabo bweralikiriza nya abatuuze b'okukyalo kino ekyenkoko mu guluka gw'ekyengeza mu ggombolo y'ekirumba ng'ababbi bano bayingira ekiro eyo matumbi budde mu masabo nga bamenya enzigi olumu ne bajjako essubi olwo ne balyoka beefulukuta ne babba ennusu enkadde ennyo ssaako ensimbi enkalu nga kw'otadde embugo nga n'amayembe amawange tebagataliza. Okusinziira ku ssentebe w'ekyalo ekyo ekyenkoko za Verio Ssekyanja ategeeza CBS ng'abatuuze be abakola omulimu gw'obusawo ab'ekinnansi okuli mukyala Nakyanze w'enkoko Kikaalaala Sande Ssengabi Mukibi Taddeewo n'abalala beekubidde enduulu mu ofiisi nga bamutegeeza nti ebintu byabwe ebisiŋŋaanibwa mu masabo gaabwe bibbiddwa ng'era ekigendererwa ky'ababbi bano tekinnaba kutegeerekeka nga mwemu ku bibbiddwa mwe muli n'amayembe amawange ng'ejjembe eryakalondoozi eryaluwa n'ekiwanuka ababbi bano tebagataliza ng'era ebiseera ebisinga bwe bamala okugatwala olwo n'amasabo gaabwe gasigala tegakyakola. Ssentebe za Verio agambye nti balina obweraliikirivu bw'amaanyi era nga n'ekigendererwa ky'ababbi bano tebannaba kukitegeera bulungi. Lungoya kibu wa maanyi oluvanyuma lw'abanyazi okujja okubba okuyingira amasabo g'abatuuze baffe ne bakuleeta n'amayembe ssaako n'ebintu ebikalu ebisangibwa mu masabo omuli ensimbi enkalu ate nga gye buvuddeko awo baamenya ne babba amaseffuliya ssaako n'amabinika mu bitundu byaffe bya kitundu kyaffe ne kyankoko. Ku lwa CBS FM radio ey'obujajja nze Sose Kimpirwazi Kirumba Kyotera.
nga tuchali ebuddu obutakkaanya bannabyanfuzi mu district ye Rwengo obuwaliriza ba minister mu government wakati okusitukira mu babiri balamba babugonjole Tom Sankayinja kagatuwe. Minister wa government ezebitundu Rafael Majezi wamu ne minister w'ebyokwerinda Vincent Sempija wawulira bino nga babitadde mu ngatto boolekedde district ye Rwengo okutawulula enkayana wakati wa banna NRM okuli ssentebe wa district ye Rwengo Ibrahim Kitata wamu ne bakansala omukaaga speaker wa district eno Senozi Peregrino beyagoba mu ntula za council okutuusa kolera abantu be baweereza basobole okulaakulanya ebitundu mwe babeera. Mutsonyo yako, butu gende singo, polisi emitiana, eriko mvuka gwewonyeza kugajambulwa, abatuuza badde batasalika musale, beba mkute lubonane ebintu byanyaze. Mvuka ona atimila mjobu kula bilimweta anonga musisi wa chapati, asangidwa n'ebintu byabatuuze, byabadde bio kuli ya masepichi bulangiti engo ye mifaliso n'ebirala, n'abiteeka mu kazigo ke. Ono kukwati wachidili domu kubalirwa anabe, okubulwa ako bulangiti ye. Choka nga badudde nga bamutebereza okuba omubbi kwe kumuzi nduukiriza ne bamutabukira poliisi ezebukubirire ne bamujjako ne mutwala nga okunoonyereza be kugenda maaso. Sente w'ekyalo ekyo Kigogwa ne Kayunga Cell David Mutumba agambye nti ekitundu kino kyandiba nga kifumbikeddemu abavubuka abayize omuze ogw'obubbi nga abasinga obungi basemugayaavu abakeera okunyaga abataagalira ddala kukola. Ba security officers tubakwasizza omulimu guno atuyambeko kubanga be bayina obumanyirivu mwekyo. Kakati ffe olubimbi lwaffe kwe kubalaga nti wano we wali obuzibu tracking areas tuzibalage nti wano we wali obuzibu. Abavubuka abataagala kukola ebyabwe bibakeeredde kubanga essente ennaku zino za buzibu buli bantu ali bubi tolowooza nti obwavu ojja bumalira mu nsawo ya munno. Atema ugula bakulembeze n'abatuuze ku kyalo lw'ebusito mu ggombolola y'e Nakasenyi mu disitulikiti y'e Ssembabule bakaanyiza okugoba omuvubuka Livingston Ssengonzi ku kyalo ng'alangibwa okwenyigira mu bikolwa eby'obubbi. Jimmy Ssekabiito yabirina. Livingston Ssengonzi ng'ono abadde akola ogw'okulima n'okukuba amatofaali abadde yaakamala ku kitundu eky'Lwebusito omwaka gumu n'ekitundu nga yava mu bitundu eby'ekinoni mu disitulikiti y'e Rwengo yagobeddwa ku kyalo oluvannyuma lw'abatuuze okumukwatira erya kibirizi kyazanga mu disitulikiti y'e Rwengo n'engoye enzibe olwo ne bamukuba emagombe n'asimbayo kitooke. Engoye Livingston Ssengonzi zaakwatiddwa nazo za Robert Juko ow'Ennamirembe mu ggombolola y'e Nakasenyi era ono olumukutte nazo bamuleese buterevu ku kyalo ne mwogeza yonna jazze abba ng'amenya amayumba n'amaduuka ne bamukuba ebitagambika. Ssentebe we Lwebusito Dekas Mugisha. Bannaffe ge mawulire okuva mu bitundu bya Buganda tubagala nnyo okuyobujjajja mweyongera okuwuliriza.